ng'ebimu ku bikujjuko by'amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka ag'emyaka 62, empaka za tennis ow'okukisenge muyite squash zikomekerezeddwa ku Kampala kirabu nga Ian Lukunya akubye nnamba emu wa Uganda Michael Kawooya mu fayinolo ku bugoba 3-1 zeetabiddwamu abazannyi 10 nga zimaze wiiki nnamba nga zitojjera. Omulangira Crispin Jonjo Sune yabadde omugenyi omukulu nga yakiikiridde Kabaka ngeri eyakwasizza abawanguza ebikopo. Omulangira Jonjo yawerekeddwa ku baminisita n'abakungu 2 okuva Mengo ng'asomye obubaka obw'omutanda. We all know the youth whose talent is identified through tournaments like this always go on to become good sportsmen and sportswomen that will represent our country internationally in future. Abakulira omuzannyo guno mu ggwanga basiimye omutanda olw'okuwagira omuzannyo gwa squash nga Minisitule y'ebyenjigiriza yagitwakawase abasuubiza nga bwe bagenda okuzimba ekisenge ekizannyirwamu squash ku ssomero erya Lubiri High e Buloba. Ate mu kaweefube w'okulaba ng'omwaka guno abakyaddondo bakola bulungi okusingako omwaka oguwedde, mu mpaka z'amasaza ssentebe wa ttiimu Dennis Mbidde ayagala ttiimu etandika okukyaliza mu kisaawe ekya Philip Omondi Stadium e Rugogo. Bakansiza n'omutendesi omujja Emron Nekobe yabadde emitambo gya butambala omwaka oguwedde ng'okutandika ndeke baba kwera ku somero lya Gayaza High e Gayaza. Start time siri mu Bondi Stadium tusubira nti ke katiro kafu tujjo kubira buli muntu gutwagala okubira abantu bajja twagala modernity mu kyaddondo kuba ffe tuli banna Kampala ffe tulina ebirungi bitandikira wano tetwagala kutwala abantu mu kisaawe nga tebalinayo batuula. Empaka z'omwaka guno zisuubirwa okugibwako akawunga ennaku z'omwezi mukaaga omwezi ogujya ng'abaabuddu be bachampiyoni b'omwaka oguwedde nga baakubagomba mu penalty ku ggoolo 6-5 mu fayinolo ezazannyibwa mu kisaawe Nambole. Ate gy'emizannyo gy'ebitongole ebikuumaddembe egya Interforces Games egy'omulundi ogw'13 gitandika ku Mande egya mu disitulikiti y'e Masindi ng'abapoliisi be bagenda okutegeka. Poliisi, UPDF, HUA ne Prisons baakuvuganya mizannyo 8 ng'omupiira ogw'ebigere, okubaka, volleyball, handball, darts ne taekwondo gyakuzannyibwa ku kisaawe ekya King George Masindi. Okuba saba kwa kubeera kigo ate emisinde gikomekereze emizannyo gino ng'ennaku z'omwezi 19 e Nambole. Omumyuka wa IGP Andrew Sorowen atongoza emizannyo gino ku kitebe kya poliisi e Naguru ng'ebitongole byonna bikiikiriddwa. Kintu kya muwendo ni ofisa alina kubeera fit sawa biri munye nti ababbi oba bamenyi b'amateeka tebatusinza maanyi. Abapoliisi be bannantamegwa b'emizannyo gino gye bawangula mu mwaka ogwa 2015.